Yuda Isikaliyoti okubeera ku proxy ne Yesu kyekyamwagaza. Kyekyamwagaza. Eh, ekyetu kituwa nno ekyokuyiga, musumba. Si buli akusemberedde ng'akusekera nti akwagala. Si buli akwebaza obuweereza. Asobola okuba ng'ayagala kukozesa kusuula buweereza. Abantu abaliraanye abasumba balina okwegendereza ennyo, omubi abeetaaga, kubanga mmwe omusumba abawulira. Eyasuula Omusumba Yuda. abakkiririzaamu. Kati omubi era genderera, amakanisa gamenyese nnyo nga abasumba bano ababaliraanye be batwala, be bayitamu. Naye babagamba ekkanisa kati weeri awo eyimiridde ku ggwe. Singa tokola intercession wano, nze era nkeera nembeera mu intercession, kubanga ebyomusumba sikyabitegeera, naye oyina engeri gy'ointercedinga, ffe tugenda kubeera naawe. Naye omanyi kyokoze mu kkanisa eno? Genda otandike omulimu. Omanyi kyokoze mu kanisa eno? Simanyi musumba akimanyi kyokola wano. Naye Ye musumba naye amanyi akutegeera. emigaso gyo. Ne Sitaani, musumba Sitaani, omanyi kyemwagala.